balumbye ekiro bannange, manya essaawa tezifaanagana, abamu obudde buzibye nnyo, abalala bwakaziba, abalala bukyali misana. So nyingiddewo. Nyingiddewo. Nsaba Katonda voice ebeere clear. Nsaba Katonda voice ajimpe ebeere clear. Ate nnyambe tekubaako akuba nga sinnamaliriza live eno. Mwebase nga sibalaba. Mwebase nga sibalaba. Bwe mba sibalaba nja girekako mujja gisanga. Bantu bange abalungi ennyo benjagala okuzaama. Abantu ba Katonda. Kakati simanyi voice over erikiriya. Ayi Katonda gumpa nyamba gye. Ambuulire voice eno oba erikiriya. Ambuulire. So, katutandike. Video ejasigalayo mujja gisangako era egenda kubeerako. Mbaaniriza mwenna abali ku Facebook page eno, Extra Power of God. Mbaagala nnyo. Linnya lya Katonda omulamu. Mbadde nga mbasuubiza era advertisement mbadde nga muziraba nga mbasuubiza ekigenda okubeera ku page eno. Ne tugenda kubanga tufuna obujulizi mu ngeri ya series. Tukola part. Neggwa ne tukwata part endala neggwa. Nti tuyinza obutasobola kugikola nga buli lunaku. Naye at least buli tunaakolanga era mujja kuba mutegeera nti tokoze gwe ky'oba okola bwolikinga page eno nyiga folo obeerenga ngaonfolowinga then ate onyiga akade okusobola okufuna notification nakitegeera ng'otegeera ddi we ngenze live. So amannya gange bampita Lubega Ruth God's daughter, omu bwati. Ku Facebook page eyitibwa Extra Power of God. Page ya bujulizi tuba twejjukanya. Tuba gye tuvudde. Tuba tuyisaayisaamu okulaba olugendo lwaffe nga bwe lubadde. Gye luvudde yonna. Tebiba byangu. Biba bingi. Ekyo buli omu akimanyi. Wabula mu byonna tusisinkana ebisiriko, tusisinkana ensozi, naye ekitugumya era ekitusanyusa nti tumala ne tubiwangula. Gaba maanyi ga Katonda tegaba maanyi gaffe, ge mazima amatuufu. Aba abadde Katonda era bwe twewaana tuba twewaanira bwereere, oyo aba abadde Katonda. So Katonda oyo bwe tutamujjukira, kiba tekikola makulu. Ate gwe naddala akitegedde bw'otategeeza mulala.
Bambi omulala olwo yandibula naye nga te ekimubuuzizza ggwe kumanya n'osirika. So nze bwe ntegeera amaanyi ga Katonda mba njagala nga gabaneko n'abantu abalala nabo bagategeere bannange beeyuna omusajja oyo. Omusajja oyo. So amannya gange bampita Lubega Ruth nagabagambye Goddess Daughter Omubwati Extra Power of God Facebook page enempya gye mbasaba mulikinge mufollowinge musheyalinge ate mukomentinge. Nzaalibwa Luweero, disitulikiti ye Luweero, Uganda. Ekyo bwe njogera Luweero buli omu akitegeera nti mba nva Uganda. Nzaalibwa Luweero, kisangibwa Uganda, East Africa, mu Africa naye East Africa gy'osanga Uganda. Then Luweero eyo gye nva eri bazadde bange. Bazadde bange bamuyita anzaala omusayi. Omusajja bamuyita Leveland Ssaalongo George William Lubega. Ne maama wange omulungi Nnaalongo Rebecca Kuteesa Lubega. Ono naye Reverend. So nva mu ntumbwe n'olubuto nga bonna ba Reverend. Reverend George William Lubega emirimu gye yagikakkalabizangaawo na mirembe dayosisi. Ebbanga ligise liyitidde ddala kuba yawummula. Kuba yawummula naye nga we yakakkalabizanga emirimu gye. So tugenda kutandika ne paati esooka era yiino etandise. Paati esooka egenda kusooka ku nsibuko wa gye nsibuka nze Kambalage wa gye nsibuka. Wabula anaabanga ayina ky'ayagala okugamba ensi nga nawulira waalyetaaze mu bufunzi okubaako ky'oyogera eri abantu ku biki Katonda by'akuyisizaamu wa gy'ovudde nawa w'otuuse. N'eyo paati ejja kubaawo obudde tujja kuba nabwo gye bujja. Tusobola okuwa paati bwa paati eddako n'okola n'osaba rikwesitaawo etikuinvaitinga naawe nojja n'obuulira ensi ate naawe n'obakukozaamu amaanyi ne bw'oyimusa mwana watto. Katonda bw'ati waakola ebintu bye Katonda akolera mu bantu. Tetugenda mulinda yajje tumulabe nga ajja atambuza bigere. Tetugenda mulaba ng'ayambadde ekkanzu oba ayambadde suuti nga ajja akola emirimu gyo. No, n'akozesa ffe bantu. So bw'aba n'akola mu bantu be era akozesa ffe abantu be netukola mu bantu b'abalala. Kitegeera? Kale no munnange ye Luweero gye nva eri omwami n'omukyala Reverend George William Lubega abatalina jjajja. Ekika ekyaffe tekirina ffe tetulina bajjajja era ffe ekika ekyaffe kitandikira ku taata waffe. Tetulinayo muntu mulala ebbali. Ojja kwebuuza kyajja kitya? Jjajja olw'okuba nti omulembe gwa bajjajjaffe tebaafuna chansi ya kumanya Katonda baali nnyo mu bintu by'okusamira era baasamira. Baasamira nnyo. Mu kusamira okwo ne tujja tufunamu ekivune ne ku ssaawa ya leero ekitukosa ekyatukosa kubanga tulabanga okubeera mu nsi nga tomanyi jjajja y'ani oba ssenga y'ani nga tolina ssenga mu nsi. Kitegeera tolina ssenga kubanga ssenga y'aba sisita wa taatawo kati okubeera mu nsi nga tolina ssenga nga tolina jjajja gwe waligambye nti at least wa jjajja gundi oba ewa jjajja gundi. Ekitegeera naye nga mulina omuntu omu ku nsi kitammwe naye atandikirwako ekika kyammwe. So bijja bitya? Byajja mu kusamira okwo kwe mbagambye nti baaweereza nnyo sitaani n'ensi neekakasa nti mu butuufu ewa muzeeyi Eriyaabu bali basamira. Bw'era wayitangawo ng'embuutu zivuga. Ng'embuutu zivuga olwatuuziza abantu bazo basawula n'asawula ab'e Tanzania n'asawula ab'e Kenya abantu nga balinnya amaato ne bajja ewa muzeeyi Eriyaabu. Naye wakati mu kuweereza sitaani ono ye sitaani bino by'akola effujjo lye n'ettima lye kubanga Bayibuli bwe beemwogera kegamba nti ye yajja kubba kutta na kuzikiriza era yakikola eri abo abakkiriza okumuweereza okukakasa. Bajjajja baffe abaasooka
bajanga baffa bwe batyo tebafuna chance ngezaala kubanga buli gwe bazaalanga ngaafa gwe bazaalanga ngaafa kwe kutuusa ku mulembe gwa jjajja azaala taata. Kati omulembe ogwo gwa jjajja azaala taata ate ye n'aba musamize nnyo kafulu amaanyi gabali gonna ne gayimukira mu ye n'asamira nnyo. Bw'atyo mu kusamira yazaaliramu abaana 12 naye nga buli mwana gw'azaala aba aweza emyaka 2 ng'afa teeberezamu abaana 12 naye ng'aweereza sitaani era buli eyafanga nga bamugamba bwe yatambulangako kata wabasawo banna abalala kamugamba omanyi kakati kolako bw'oti kakati kola bw'oti ekiraalo kyente kyonna ne kigwawo awongerera alabe biki ebitta abaana amatiza sitaani alekerawo okutwala abaana naye byonna tebyayamba n'abazaala 12 bonna ttaka ow'13 ye George William Lubega Salongo Reverend Kitange ye mwana w'13 ebibye bijja bitya nga bulijjo bwe yabazaalanga nga bafa n'alemerako n'agamba njakuzaala bw'atuuka n'azaala taata waffe abasawo banne baamu advisinga nti bw'oba mukyala w'atuusizza okuzaala ayingire munda mu ssabo mw'aba azaalira tazaalira awantu wonna oba bweru oba wwa tazaalira awantu wonna wabula ayingire munda mu ssabo gy'aba azaalira. Kaakati kitaffe jjajja waffe oyo yalina ente era yali agenze mu ttale kulunda olubuto eno ne lutandika okuluma mukyala we yali badde jjajja waffe omukazi olwo olubuto lwe lwakitaffe kati bwe lumuluma najjukira kye baamugamba nti baŋŋamba omwana ono nyina mmuzaalira mu ssabo nga bajjajja balaba basobole otutaasiza omwana ono munnange ng'essaawa y'okumuzaala etuuka era yamusindika ebyembi bw'amala okukasindika bwe kati ne kafuluma bwe kati kati oba teyekyo ekyabaawo oba musaayi gwe gwayitirira okufuluma nga teryayamba kati ate ye n'afa akasukumye kagudde jjajja musajja ali mu ttale taliiwa waka ono afudde azadde omwana akati akaana kasigadde awo kakaaba naye munnange ebya Katonda bizibu obw'omuttale naye teyalwanga akomawo kati akomawo ajja awulira eddoboozi ly'akaana akaana kakaaba nakugambye buli mboozi gye ndeeta njagala onootingemu ekigambo extra power of God ekyo kye njagala onootingemu mu byonna byenkubuulira extra power of God amaanyi ga Katonda ag'enjawulo ogenda gategeerera mu sitooli eno gy'eriggweera yonna ojja gategeera Katonda aspeyalinga ababe munnange awulira akaana kakaaba era yakimanyamanya nti mukyala wange azadde yadduka misinde ajjadduka awulidde eddoboozi ly'omwana ajjadduka ate nekimugumya nnyo nti eddoboozi yaliwulira nga lirina munda mu ssabo n'agamba kitoofu yakoze bulungi n'azaalira mu ssabo gye bamugamba okuzaalira agenda okutuuka ku ssabo ayingira akaana kakaaba naye ng'akazadde teyeenyeenya n'ayingira mpolampola teyasooka nakutunula kudda ku bya mwana yadda kuona ateenyeenya mazima agenda okusembera ng'amazima gali nti omulungi w'amazeemu agenze olwo yali afudde kyannaku abamuyinza otutegeera akadde ako bamuyinza otutegeera akaseera ako mukategeera jjajja waffe oyo yafumiitiriza ebintu bingi byakoledde sitaani kino njagala mubyetegereze ebintu bino njagala mbiwulire bulungi ayi mukama nyamba n'eddoboozi lyange liveeyo bulungi abantu bano bawulire emboozi eno bulungi ebintu bino njagala mbyetegereze bulungi
yafumiitiriza ebbanga lyonna lyamaze ng'aweereza sitaani ku nte za saddaase, embuzi za saddaase, n'atunula nga tewali kyatakoledde sitaani naye nga sitaani bwato bwamusasudde. Abaana 12 abatutte n'omukyala amutwaliddeko ku 13. Kale ennaku yamuluma nnyo mukadde ako, ennaku yamuluma nnyo mukadde ako, era kye yakola yayogera ebigambo n'agamba nti, sitaani nkuweereza ebbanga ddene nga nsuubira nti mu maaso olimpa essanyu, naye essuubi ly'essanyu limpeddemu bw'otuuse ku kino eky'okutwala n'omukyala. Sikyalina ssuubi gy'oli, sikyalina ssuubi ly'ensuubira gy'oli. N'olwekyo olugendo lwange naawe lukomye wano olwaleero. Abatunyumiza obujulizi buno bwe yali abuwa yali mu maziga amayitirivu. Bino abyogera tannayita muntu yenna wabula bimusobedde, ali mu ssabo yekka atunula bw'ati, kyazzaako kimubuze. Naye ebyo by'ebigambo bye yayogera. Essuubi lyange ery'okufuna essanyu mu ggwe limpeddemu, sikyalina ssuubi lyansuubira kati bw'oba otuuse ku kino eky'okutwala n'omukyala. Bw'atyo nno mu nnaku ennyingi yakuŋŋaanya buli kaki kya yonna gw'abadde akozesa mu ssabo, buli ebibadde bikola mu mbuga ye byonna n'abikuŋŋaanya. Kakati ewaffe Luweero eyo tuli ku eka 23, kuliko olukalu n'ekisenyi wanene nnyo. Yakwata ebintu byonna byabadde akozesa mu mbuga ye byonna n'abipakira mu kkutiya, nakirira mu kisenyi, nakirira mu kisenyi n'abiteekeeyo, n'akomawo nano n'akadomola k'amafuta, nakirira n'ekibiriiti. Amaze okugamba sitaani nti olugendo lwange naawe ku byendabye essuubi ly'essanyu limpeddemu, terikyaliyo. Kati kiki ky'ogenda okumpa nsanyuke nga n'omukyala wuno omututte? Mbadde manyi nti tuli boolo, tulisanyuka n'omukyala ono ng'okkiriza tube n'ezzadde, naye omukyala omututte. Nakirira n'akadomola k'amafuta n'ekibiriiti. Ebinonno byonna mbikugamba akaana tannakakwatako kali wali we kaagudde, wekasambira. Olwaki? Ye agamba yali akimanyi akotekamumalira budde kubanga bali bafudde be, bali babadde nga bafa, kati kano kamumalira obudde ng'ate ne mukyala we kwagendedde ako ng'alaba temuli. Era yagamba byonna yabikola nga kukalya we yakasanga tiyakakwata nako. Nakkirira kisenyi, akkirira agamba kaakati kanfe wamu n'omukyala, yamanyi bw'anaaba abyokya bigenda kumukwata bimutuge kubanga abyokya afe. Wabula yeewaddeyo olw'obulumi obungi nti olaba n'omukyala afudde naye kabimuttire ddala. Naye agamba ekyamugja enviiri ku mutwe, ebintu bye yalowoozanga nga by'amaanyi era ng'abisinza nnyo era ng'abiweereza nnyo era ng'afuba okulaba nga tabisobya, kwe kukwata amafuta n'abifukirira ng'alaba tewali kibaawo. Kuba yali amanyi nti mu kufukulira wano bwe binaamubuukira bimugambe nti, kwe ozanyirako bajjajjaawo, bajjajjaawo ozanyirako bamanyi. Alaba abifukirira amafuta tewali kiriwo, abifukalira amafuta tewali kibaawo. Muli n'agamba waayi ndowooza mu ssaawa y'okukoleeza akabiriiti bwe binambuukirira, naye mmaliridde kati kugenda na mukyala. N'akwata akabiriiti n'akakoleeza, n'akoleeza ebyawongo bye nti ekyamumala enviiri ku mutwe, by'ebintu okuteta
ebyamukuumiranga mu ntiisa nti birina amaanyi, nti birina amaanyi, talina bisobya, talina kukola kantu konna kabi. Bajjajja bajja kunyiga, bajjajja bajja mukola ekikyamu. Okitegeera? Agamba ekyamumala amaanyi era ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kubikuma akabiriti ne biteta ng'alaba bw'ati. Kuba yagamba saagala, saagala kwekwasa nti waliwo akataayidde nga kayinza okunkomyawo nga kaŋŋamba wansudde eno. Yayimirira ne biteta ng'alaba paka lwe byaggwawo. Obwongo bwe ne bumugamba bulijjo mpeereza ki kino? Bwe ngamba bwembanga nsobola n'okubyokya ne watabaawo kibaawo. Bino bulijjo biki byempeereza? Kale nno munnange yajjukira eddiini abantu gye baamugambangako, abakulisitaayo abaamukyalirangako. Bannange Katonda abaagala, bannange ojjanga ne tusabako, anti abaprotestanti bamala tebasukkakaawo. Naye ojjanga oyitayo ne tusabako, naye oyitayo n'osaba, naye oyitayo n'osaba. Yajjukira abantu abo n'agamba nti kaakati ku bantu ababiri kirabika ono gwe babadde nga baŋŋambako yaalimu eggezi. Mu nnaku ennyingi yatambula n'akomawo, yatambula n'akomawo. Bw'atuuka n'addira akaana ngatta, ebyakaana si byali nako, n'addira akaana n'akafulumya mu ssabo n'akateeka ebweru mu ttaka, si byaliko. N'akwata ekibiriiti n'akuma essabo omuliro, essubi essabo ne lisaanawo. Nayongera okutya, abantu bulijjo bintindiriza bano, bimpeereza mu ntiisa nnyingi, mmanyi be bannannyini bulamu bwange. Kiti bulijjo bwe kiti bwe kiri, n'akwata ekiti n'alikoonakoona ebisenge byonna, essabo lyonna ne ligwa ne lisaanawo ku ttaka. N'asenda ebifunfugu ng'agamba saagala kulabako wadde n'ekimu, n'abisenda ne bivaawo. Kati amaliriza ebyo byonna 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 byonna, omufugu yasooka okugyamu nga tannali kumako muliro, n'amussa ebweru n'akaana kaako n'akassa ebweru. Olwo ayita banneyiba, olwo ayita abantu, kubanga ewaffe wanene. Neyiba oyinza okutambulira eddakiika kkumi nga tonatuuka ku neyiba. Beeri wala kubanga abantu bagabanja, kitegeera. Olwo n'alyoka agenda n'ayita banneyiba nti, omukuumi wange omwana amututte. Olwo gwayita omukuumi ye mukyala we nti omwana amututte. Abantu baddukirawo nga bw'obamanyi, mu byalo abantu okufa bakitwala nga nsonga, tebayinza kulekerera, era baddukirawo misinde. Abantu ne bajja bambi mu bantu abajja be basanga akaana nga kalyawo kasamba mu katidyawo, kasambiraawo katidyawo, ne bagamba nti omwana mulamu. Abantu ne bayolayola akaana ne bakakolako ne bakanaaza, olwababuuza nti kakati ke muyaaza kagenda kubeerawo kati, ani agenda okukayonza? Nedda, tujjamu wanga supu w'ebyennyanja ajja kukula, tujjamu wanga supu w'ebyennyanja ajja kukula. Abazinga omufuuwe nga bazinga nga bamutwalayo mu nnyumba, nga banaaza omwana nga bamunaaza nga bamukolako. Era mu kukola kwe supu wa byennyanja kwe yakulira. Sigenda kuwa story mpanvu nga bwe nagambye nti sigenda kubanga series part ku part. Part ya leero ngina gikomye wano, part 1 kayikome wano. Linda part 2. Linda part 2. Omanye biki ebyaddirira ku kaana akalekeddwa nga kalunaku lumu? Biki ebyaddirira? Part 2 kwe tugenda okutandikira. Olaba amaanyi ga Katonda. Beerako, Latina nkulaba. Latina, I see you here.
my friend. Thank you for coming. Thank you for watching. Yeah, we are at the end of this live. Yeah, I'm concluding now. Thank you for watching. Madema Gamati, pati nungina jukumia wano. Yindirida pati tu. Orabe, bichevia didida. Bichevia didida. Kukana akali kemanga karu na kurumu. Siga dendio muwele zao. Dubega Rose. God is daughter. Omo what? Era mangama tutozi. God is daughter. Manchi kakasa. Era manchi ulida. Linda pati tu. Ula baby kuru. We unye katunda. Ula baby nene. Evidi musene ya bala. Na imu vyona. Katunda sigara katunda. Lindi dida. Pati tu. Obudebo neja. Nukusimu. Sura bulungi nkama akunkumira. I sign out. Ratina, bye bye.